Ekimu ku bintu ebize byewanisa abantu wano mu ggwanga emitima gwe muliro gutera okukwata amasomero mu bitundu by'eggwanga eby'enjawulo naddala mu kiseera ng'abayizi baakaddayo ku masomero. Ensonga eno buli kiseera ebobbya bannayuganda emitwe naddala olw'obutamanya nsibuko ntuufu ey'omuliro mu masomero ng'era bangi bazze nga bawanjagira gavumenti okufulumya alipoota ekwata ku muliro guno ogubeerawo naddala ng'abayizi baakaddayo ku masomero. Poliisi nayo bw'etyo ng'eyita mu mwogezi waayo SCP Kituma Lusoke yavuddeyo olunaku lw'eggulo n'esaba ab'amasomero okubeera obulindaala okwerinda omuliro okukakasa nga tegukwata masomero gaabwe. Emiriro mubadde mugiwulira ate nga mugiraba. So making sure nti muyina ebirwanisa emiriro gino nga fire extinguishers abayinamu ku obusobozi osobola n'okubeera ne fire horses. Ku nsonga eno ssaabawandiisi w'ekibiina ekitaba bannyini masomero mu ggwanga Seru Alex asabye poliisi okuvaayo n'enkola ey'okutendeka abaana n'abakozi ku masomero buli mwaka ku ngeri y'okwerindamu omuliro. Amasomero mangi gagenda negasa kati nga mu Kampala tulina amasomero 3,000 gagenda negasaba nti ffenna twagala tutendekebwe naye ng'ate fire brigade erina abakozi batono nebekanga nga gavumenti tegasobodde kukola ki. Ate ekyokubiri n'endowooza nti kyandibadde kirungi singa gavumenti ebadde n'enkola nti kyandibadde kyatteeka fire brigade okutendeka amasomero gonna mu Uganda ng'era buli ssomero liweebwa certificate buli mwaka nti bano bamaze okutendekebwa era tubalabye nga basaanidde omwaka guno okukola. Seruwera asabye poliisi okubanga obulindaala nga bagula ebikozesebwa mu kuzikiza omuliro kibasobozesa okutuukanga ku masomero agaba gafunye obuzibu mu budde nga balina ebikola. Gavumenti eyongere okusitookinga ebimotoka bya fire brigade nti kati amasomero agamu ojja kusanga gasanga obuzibu nti mukubira fire brigade netwala obudde buwanvu okutuuka kubanga mulina ekimotoka kimu oba bibiri mu kitundu nosanga nga kikalubye. So kisaana at least police stations nazo zowooza okubeerako ne fire brigade nti ziri kumpi n'amasomero. Tutalaaza agamu ku masomero mu kibuga Kampala okulaba bwe geeteeseteese singa omuliro guba gukutte era abakulu b'amasomero gano batubuulidde engeri gye bakikolamu. Buli kimu tukirina fire extinguishers ebisaanizo ebirina okubeeramu naawe byolina okubeera nabyo ng'ow'ekisulo. Fire extinguishers tulina cameras okulaba omulabe wayinza okuyita abakuumi tubalina ab'ekiro n'ab'emisana byonna nga birina okubeera. Tulina fire extinguishers at least ku buli kizimbe tulinako fire extinguisher. Usually every time tukola drills abaana bategeere what to do. Tufuna service providers abatuwa ne bajja ne batuisaamu ffe nga bametron staff okumanya what to do. Bano era batubuulidde ebimu ku bibasoomooza omuli emisolo egisukkiridde emiwendo gy'ebikozesebwa okusomesa abaana ne kufuuka mmokwandeega bwenyi n'ebirala. Gavumenti gyennyinza ogikubira omulanga ngaffe aba private schools naffe batuteeke mu nteekateeka wadde mwe tuli mpyero itumukola bajja ne batulambika bulungi ebintu ebirina okutambulamu naye bongere era okututeeka mu nteekateeka zaabwe nga bwe bakola lockdown batuwanga obutabo. Nga singa gavumenti ebeerako n'engeri gye tukwasizaako so that we do more practical teaching. Skills zennyini abaana ze beetaaga nti ne bwe kiba fashion and tailoring ne bwe kibeera baking, shoemaking biri costly. Bano bagamba n'omuwendo gw'abaana abazze ku masomero olunaku olusoose gwa munyoto ddala nga kino bakitadde ku mbeera y'ebyobufuzi eggwanga mwe libadde gye bagamba nti yagootaanya ebyenfuna by'abazadde n'ensonga endala. Tusimbuliddewo tetulinda batanajja so turn up tennassanyusa nnyo naye nga munno bwe mwakuma okulabagana mu November bw'abazze nalyo ssanyu. Bazadde bazze abasinga basasuddeko. Tebadde mbi okusinziira ku population okusinziira ku bungi bw'abaana mu ssomero tebadde mbi bingi olunaku olusooka tusuubira nti wiiki weeneggwerako ng'enamba esinga obunene ezze. Mary Namirimo ne Kyambadde Shadrack Joshua ku Racket TV amalindirire.